wachali wokuwe kiliranya okuteka mkule nsongezi kuata kubana okusingira dela gama kampuni ya goba nanyini agarine bidu bidirwa ebi okuweza magoba mkasera katonu. Chigambi wanti abano obukadde bubiri n'emitwalana bakonziba bamama bitundu asatu musanvu ku buli kikumi tebayo nsabana baabwe okumala emyezi omukaaga nga bwe kiragirwa mu byobulamu. Era ng'abaana ebitundu wana ku buli kikumi abafa bali wansi w'emyaka etaano nga bafa olw'okukonziba. Okusinziira ku kitongole kitwala bannekolera jange kiyite Private Sector Foundation Uganda, amakampuni g'obwannannyini kigakakatako okuddiza ebitundu gye gakoleramu emirimu gyago gasobola okutumbula embeera z'abantu mu bitundu ebyo. Emu ku ngeri kampuni zino gye zirina okuddizaamu abantu kwe kuteekawo ebyobulamu ng'amalwaliro, okuteekawo amazzi amayonjo n'okuyonja ebitundu mwe bakolera. Naye olw'okubanga kampuni zino essira liziteeka ku kufuna amagoba amangi, ebifo mwe zikoleramu emirimu gyazo bikomekereza bikoseddwa anti zikozesa abantu ku ssente entono nnyo era ne ziteekawo amateeka amakakali agalemesa bamaama okusobola okulabirira amabujje. Abagenda okukola kino si bantu ba myaka nkaaga, si bantu ba myaka ana, naye abaana olwaleero ab'emyaka 10, emyaka 20, emyaka 30 be balina okuvunaanyizibwa. N'okweyongerayo wansi nti abaana ab'emyaka 6 balya batya, basula batya, balowooza batya, basomi batya. Ab'ekitongole kya Private Sector nga bakolaganira wamu n'amakampuni ga ssekinnoomu bakugenda maaso ne kaweefube okulaba ng'amateeka agatambuza amakampuni g'obwannannyini gateeka essira mu nsonga z'abaana okusobola okugaziya obutale bw'ebintu byabwe. Twagala tukole sensitization. UNICEF tugenda tuyambako, Save the Children bagenda tuyambako, the UN Global Compact okulaba nti right season tusobola okuzipopularizinga abantu ne basobola okuzitegeera ne basobola okumanya nti bwe nkola kino mba mmenye etteeka, bwe nkola kino mba mmenye etteeka, na ngeri ki gye nsobola okwewalamu okumenya etteeka eryo. Kaweefube ono addiridde amakampuni okuddirira emabega mu mirimu gyago olw'abakozi okwebulankanya ku mirimu entakira n'okusasula engassi ku misango egy'enjawulo. Gra Kingdom TV amalindirire na Kalema Grace. This is Kingdom TV.